okay. Kano ko nkusabula bikendi okwekenneenya bw'otemya gw'ofiirwa. Ketugendako bazanyi betugendako bamanya era nga tugenda kuba ne mwana mulenzi ono ndooza mujjukira mu firimu ki kandaba oba mujjukira nammwe firimu ki gye twamulabamu recently. Come on, Bill Pullman agenda kukabeeramu nga muzanyi. Bakayise the guilty gwe gusinga gwe tugenda okulaba obaani tetumanyi. Lodi nga akutte ekkuba ateerebbwa Devon Sawa jjukira ge mannya ge naye simanyi bamujjukira sinema gye twamulabamu bwe munaamulemeddwa nja bajjukiza. Yajja asembera mpola waliwo yajja ayitibwa Leo amugani waayi tugende naawe nina obubaka bwo. Kondi ki maama we yakubye agambye tasobodde kimekinga. Kamoni yingira baamuyingiza boolekedde Lodi ateerebbwa luva luzira oweeyo wayi ndowooza okuddayo mwaka ogujja. Nakufunidde omulimu bw'oba oyagala. Anze ndi bulungi. Na plan ki? Wayi nasinkanye gayi mu kkomereyo munda agenda kunkwasaganya. Kati njala kukozesa buli kimu ng'entandikwa kwolekera kuva mu kibuga. Ze pulaani zo simanyi motoka abbi enzibe nzibe bwe kiri oli musiru n'akava mu kkomera ate ng'onteeka mu motoka enzibe. Bannaye kikyo mukola naawe. Liyo n'alyoka agisimbula n'ayitibwa Liyo akimye munne amugye mu kkomera kyokka gyamukimiddemu nzibe yagireeta misinde geeti agiyingidde. Bannange raba oli musajja atu yakava mu kkomera kyokka bamuzza mu trouble n'asooka agireeta misinde n'ekifo kye yayingira najja ng'akoonakoona alina effujjo ppitirivu kamera yalabika alina embeera ze bwe zityo. Yakoonakoona ebintu byonna ng'abyonoona mu kifo kino n'agenda akoona n'ayingira paka munda. Bannange raba kyakola ekifo ky'abendi kyokka yenna yeekalakaaso kamera. Mwana mulenzi ali emabega bimusobedde kuba kino si kyabadde asobera. Onion Party kale nga baddira Smirnoff bamwolekeza bamuggyayo kuleeta eza buli kala bazipakira eri. Onion abasiru bano kambaleke buleki wano eno genda okuleeta opakinga ng'agisimbudde kijja siŋŋaanibwa wano bya kisiru bagobangobe ne bagiyingira. Bannange raba motoka neegenda security yali wano bagiyitako buyisi kumona ajje nembwasi akuba bullet gwe kikyokola oli mulalu. Bannange n'agivuga n'agitwala baabali daba tabu yagitwala misinde. What are you carrying for? I didn't hit anyone. Don't be such a dink. Are you kidding me? Gwoli mulalu. Got out of fucking jail. 6 months ripping off feet. Okimanyi n'akava mu kkomera. Never do that to me again, honey. Toddangamu nze okunkola ekyo wulidde. Used to be, honey. Tokiddangamu. Wendi kati ogenda kunnumya. Tonna kyoli. Let's go, Dennis. Gayi mulalu. Yekyanga n'akwata ekkubo. Justice. Kati balina eno ku ghetto gye babeera. Gentlemen of the jury. Twaba ntudde eno ono agamba ku bwenkanya. What is it? Lawyer. And what is it worth? Kigwana ki? In a libel case like this, we have to. Musango nga guno gwe tulina wano. It's not just about money. Kino tekiri ku ssente. There's a speech I remember being made to learn by. Waliwo speech kwe gamba yakolebwa eyayogerwa omwami oyo n'aginoonya nga tagiraba. Time to find a new assistant. Kireka n'ozuula assistant omulala. Speech gyanoonya tagiraba. You sure that's the quotation? Ogireese ndi yino. Kano speech gye boogerako etuuka butuusi. Waloka olajja n'akaali kagireeta. Who steals my purse steals trash. Tis some. Abba pasi yange ababbye kasasiro. Twas mine, tis his.
and has been slave to thousands. kuba kati kiyinza okubanga ebirowoozo bye obanga abadde mwami mukyalo eri abaami aba buli kkala which not enriches him and makes me poor indeed. He's the senior partner in the firm, which means after me, he's the most important person you'll meet. Oni ani omuntu gw'ogenda osisinkana When he's got a gig on. yasinga okubeera omugaso okibulira kwe namulabye ku mawulire eggulo Crane hasn't got a hope. Also, ayitibwa crane forum. Selena Russell was bankrupt in every sense. Serena yali mwavu mu buli sensi yonna It finished her career. naye yamaliriza omulimu gwe Heard she can't get on a plane. She can't go into a restaurant. nga tasobola kgenda ku nnyonyi tasobola kgenda mu restaurant. Omusango guno gwali gwawennemby edda gye tutabadde naye nga kirabika loodi yali akola kye bayita closing statement wazira nga bwamusindiikiriza entebe alabika yali amaakinze buli saawa ezituuka alina okubaako waabeera omukyala n'abaako gwatemya ku bbali kati yana wamusindise waalina okuba buli kimu ekintu kyekirabika kipange ku mulundi guno baleka bali bavasinga bannamawulire loodi n'abikula kateni mpola omukyala ekitanga ne kimukubamu wamma n'asooka ayakaya kano kamala kwegamba ne bano jule oba akakiiko akalamuzi ne katunuulira omukyala mu butuufu kyonna kye baali bakoze ndi kirabika kyalina okubeera nga kikolebwa mu ngeri y'enjawulo. loodi ono yali franchise nnene yali looya naye nga kwegamba yeekoledde erinnya mu ngeri muba endala kwegamba yinza okubuuza nze kingi ki kyekigwana mu kaseera kano sorry, Mr. Crane. Gotta be honest. sorry Mr. Crane assistant lwatuuka You're a fortunate man, Miles. Miles simanyi kikuliko Just. lwakuba omusango ono yali amaze okuwangula naye wakubadde speech tebaddewo okikoze otya nga tolina speech Lucky with the weather. ndabika mbadde wa mukisa ne weather kabulajjana kali ku bbali kalaba Is your fan mail, sweetheart? I gotta get back to work. nina okudda ku mirimu todda nemwe neyavudde mu kkomera ono yennyina Hey, Maddie. Yeah, thanks, Mom. ana mikwano gye What's that? kyekyo Certificate. birth certificate What do you want that for? ate ozaagaza ki Your mom get my passport. ani njala funa passport yange Yeah, you tell him. njala tambulamu Yeah. ate olagewa Golf carts during the weekend. Nathan, Nathan give it to me. I'll get your passport. zimpe nja kufunira passport koye nedda bye nasembayo kuwabibuza nyina alabika amwagaliza mu kibuga kino ate mwana mulenzi alina pulani z'okweyongerayo bwali mu kaseera kano bakwata ekkobo ne beeyongerayo balina eno ku bbali gye babeera mu geto ne banne ayitibwa Nathan Good thing I had time to clean up, huh? sinnafuna budde kulongoosa Hey. oli ye Ricky munne waliwo ayitibwa liyo yelo kyafu kati agenda okukebera yatunula twava ntudda ku bbali maama Nathan, maama Please don't lie to me anymore. tonnimba I met Martin when I was pregnant with you. omanyi nasinkana gwobadde oyita kitaawo nga ndi lubuto naawe omanyi abakazi tebalimbye ku mbuto bitooke bye bigwa kati omukyala yali mweraliikirivu kubaawo neyakola oda nga ayagala birth certificate ze ezasooka n'abakyala yazikweka kati bwazikweka nga tayagala mwana ono amanye kitaawe kubanga eri kyandifulumye butereevu nga kiri printed era kiba mu records ani kitaawe kati mu kaseera kano ku luno yazeesigaliza omwana mulenzi bwazeesigaliza agenda okwekebejja ng'alaba gwasuubira ono past yandibadde kitaawe si ye kitaawe akizudde nti ono si yamuzaala naye yakizuulira ku gundi birth certificate. I never felt like I belonged here with him. Omanyi nze siwulirangako nga gwanidde na kubeera wano. A family somewhere. Mpulira nga alina famire awalala. Here. Half of them. His name is Callum Crane. Bamwita Callum Crane. He was a law student. Yali law student we twasinkanira. I never told him. Ye mutaka gwe tulabye mu kooti. Ono ansamugamba nti nali lubuto lwo. Okibulira. He wouldn't have wanted to be held back by us.
Yeah, but maybe if you told him things would have been different. oba osanga singa amugamba ebintu byandibadde byanjawulo. He's not the answer to your problems. naye yo si ye ansi eri emitawaana gyo. He won't want to know you. ayinza n'okuba tayagala kumanya. Better. kondi kale kisingako tunaalabira eyo oba ayagala oba tayagala. Fashion model Selena Russell left the city courtroom this afternoon considerably richer than when she went in. mu kaseera kano amawulire gaali gagenda maaso n'okwogera ku sseruganda n'omusango yali awozezza omukyala gwe yali azze matigga na buli kimu kyonna kuba yali criminal defense Anthony y'omu ku balooya abagenda mu maaso n'okuwuliriza baki ab'eminya amateeka oba omusango gwe abavunaanibwa tali ku saidi ya prosecution kali abawabi ba gavumenti kali ali ku bbali ne munne banywamu. One day, Callum, your genius for getting the guilty off and winning undeserving lowlives. Yamanga nimene nagulumu. Newankubadde bano bonna ogenda mu maaso n'okuwangula buli kya. I bet I make federal judge before you. Nze ndowooza ngenda kubeera federal judge. Hypocrite. Nga tonnaba. Exactly. Oli mulalo gwe ndi kali ddala. My love, she prefers diamonds. bonna baali balooya naye ng'oli alabika ali beta ate ono mukwano ogwo ennyo era batera okunyumya n'okwogera ebya buli kkala. See you tomorrow. Drive carelessly. Lodi bwakwata ekkubo okudda okuyitira ku ofiisi kati waliwo akabala kano akali kafunye omulimu omupya agenda okukalengera kali wali eri kalina engeri gye katuddemu emitala naye ng'abaaziga buli kimu kyonna daba ate bwe kakyusa kajja eno kazza eri kumbe kongera mu sampolinga kali ku mirimu gyako kakola yakatunuulira kabala kapya kakatandika kakaweebwa omulimu kagenda okuzza amaaso nga zze. Sorry. What are you doing here? Chichokola bano. Having a great night out with my friends, Mr. Ngezaako kufuna kaseera kalungi ne mikwano gyange. It's my first day and Miles said he was... Ennaku lwange olusooka kyagezaako kufuna mikwano gye kyategeeza bitabo. Give you right home. Yakutwala keeka. You sure, Mr. Crane? Okakasa. Call me, sir. Mpita ssebo. Okay. Mwala teyagaana. Kani mu kaseera kano Miles assistant wa mutaka Colum lawyer agenda okujja nga alengera mukama we ali ne kabalajjana. So what about you? Kyali afunidde gwe baali bawadde omulimu ku olwo. I don't want to be one of your secretaries at all. Yambuuza ddala ki kyalowooza ku bulamu bwe. An easy job which pays very well, absolutely no. Omayika gamba ye alowooza ku mulimu omwangu ennyo ogusasula obulungi. Such as Miles's. Kati nga kikoni ngera ofiisi gye ndimu. Okitegeera? Are you married? I'm really not sure. Toli mufumbo. Kondi sikakasa. Kyokka alina empeta. What do you think? Kikyolowooza? I never think unless I'm paid. Are you trying to get me drunk? Simanyi ogezaako kuntamiiza ssebo. No. Nedda. Why not? Do you mind if we sit down? I'd rather watch you fall over. I thought the idea was to get me drunk. I know. What are you trying to do? Take advantage of me? Yakaleeta wano. I did. Kikyogezaako okukola. Kuneefunira. Kwe nedda. Kwe kakiisinga. Kakazi kabalagavu. He's bad. Nenze ndowooza kino kibi. Ate lwaki? Naamuggyako bino. Kwe kumusembeza. N'akanywegera. Kala kamugaa nedda. Kwe nti ate nedda ki? Sorry. Mukonye kuli. I think this is a terrible... Mbutuufu kino kibi nnyo. Tetunakola kino kondi lwaki?
You're married, you're drunk. Oli mufumbo ate otamidde nange ntamidde kyetuliko kyekiti n'okuba bwe kiti tewali buzibu ku kyo. Come on. Tetukikola leka naawe n'akabikkula ku bbeere naawe kagunywedde akagunywesezza ogwa buli kkala gaya asobbalada ale kawoza nedda katandika okuwoza nno jama n'alimirako nedda waayo obadde ki tataamye nedda awoza nno yakalemerako ate akasinza amaanyi baabali n'akayisawo ku ttaka n'akaggonda wansi mu kaggonda n'omwenge ogukaliko ne katandika blacking out mpolampola jama ye ng'agenda mu maaso nakkeggala mu ngeri yonna gy'asobola kane kabulajja n'ebisinga bye baakeggala ko kaali keebasi ndowooza engeri gye ka blackinga nga bakakubye wansi bakayita Sophie kwe kutandika okukazuukusa yakaleetera ku ayisi ng'amaze okujja kamutunuulira ndi so sorry ne kamuwujja oluyi oli so sorry nviira nagambye nno onnemerako kisiraani gwe kaawulira ennaku kuba kirabika kyonna ekyagenda mu maaso tekaali keetegefu kihandolinga nakifuna wazira olw'omwenge na buli kimu kyonna ane Sseruganda engeri gye yalimu yakalaga action mu kaseera kano mutaka alina mansion ku bbali ng'akwata ekkuba okwolekera okudda musajja mugagga nga bwe nagamba era kwegayo omu ku balooya bano abali prominent ddala mu kibuga ekyo manyikiddwa awozezza emisango egya buli kkala taluuzinga awangula buli lwawoza ebintu bwe bityo era mu kaseera kano yatuuka n'asooka afuna ku kyokunywa kyokka alina empeta y'obufumbo mufumbo yasooka neyeetunuulira ekyaddirira nagaye tujja kagenda mpolampola tewali kitupa kussa kuba etonnya mutaka ali ku bbali alaba ali wano atunula yatunula sirika mukazi we yajja ow'empeta lwaki toli ku mulimu alinga agezaako okufuna ka vacation imbo nikyamu kyeki kuliko Karen olinga ng'eyawanguddwa omusango aze nga gwe wawangudde kumba ali wano ndowooza yeeralikiramu ebyakawalajjana tamanyi kye kaliko kuba kyeyakoze ate nga bw'omanyi kwegamba racing raping biki ebyo mu Amerika gye gimu ku misango egiyinza okuleetera obuzibu mwali ali wano nga bimusobedde abirowoozamu takitegeera yes yakiisinze ne bamukiisinga back. You're gonna have to go in sometime, Sophie. I'm thinking about getting another job. Yalina munne. Took you months to get that one. Yama ntisobola kuddayo. Niyo manyindi wafunye obuzibu kyakutwalidde emyezi ofuna omulimu ogwo. Mwala buli atayagala kuddayo ku mulimu. Lwaki togenda ku poliisi? Saagala kwogera ku ebyo. Kati olina ky'osuubira ky'oyagala okukola? I keep going over how it happened. Ngenda mu maaso n'okulooza ekyabaddewo. I let him all the time. Kuba nze namulese ku buli kimu ku. Abadde musiru nnyo Kamala. Yamunywegedde naye n'anywegera. And no means no. Niwe wayogedde nno neebeetegeeza nno. Si bwe kiri? Toleka mutumba ava ono kuvaawo na kye yakoze. Tudde eri jama. Bamuyita Calm Crane. Asembera ajja. Your ex-husband's here. What does he want? Ex-husband wazze kikyayagala.
Daddy's here. Mwe daddy wa mwaze. Let him in. Kati omukazi gwalina wano gayi awaka. And don't mention Yalina bbaawe nga si kyekyo yazaala n'abaana. Mwoli bbaawe. with half the age. Ne bbaawe ndowooza akwate ekkubo n'ajja n'akyaleeka n'akola ki n'alaba ne ku baana. Yaggulawo. Charles. Ogamba ki? So, Kati mirimu giri gitya? Natalie didn't tell you? Teyagambye. Daddy. Bano be baana. So good to see you. Yeah. Ono ndowooza tena baana mukazi oli abaana bonna b'ono jjama. Ate baana bakulu ddala. Callum, someone called Miles phoned. Waliwo gayi ayitibwa Miles yakubidde n'agamba nti kiri agent. What else did he say? Ki ekirala kyayogedde? Oli bw'afuluma ne kitaawe waabwo. Ona yeewala ku mulimu tayagala nagendayo ndowooza olw'akabala kali. Naye Miles yakuba essimu ng'amwagala. Wekwateko banajja n'atula akabala bwe kakola nga tekaliiwo. You've got a meeting with the CEO of Ki ekiriwo kundi yonna meeting ne ba CEO. Kyokka abali wano n'akabala nga kazze. on the conference room ceiling. Ka Sophie nga kayitawo kagenda bulungi nnyo ku desk yaako. Kwendi kali. Ng'akwateko bagenda sinkane bagenda okulaba. Kwe kujja n'alinda lift. Mulejja n'avaayo aleeta chai na biki ndowooza yali abitwala mu office n'amusanga. Kyokka ne yeetaaga elevator. Labayo. Ekiro kya luli. Nze kankosa amadaala. Kamwewala ne kakakosa amadaala. Gwate maama bw'anaakakwatira muno. I'm a little unhappy, Miles. You know, the efficiency in the office, the atmosphere. Owa si kitegeera. It's all. Office ndaba nga buli kimu ekitali mu budde. No. Olwaki? I was wondering, and that new secretary. Mbadde neewuunya ne kana akasekretary ke waleese akapya. What do you think? Difficult to say. Kalinga akazibuzibu. I'm not so sure either. Si kakasanda emirimu kana agisobola. It's completely your decision. Do you think maybe? Lwakuba akoze decision yo kulwo. Well, like I said. Ninze nabadde ndabanga mu abagendana. Engeri gy'abasanga mu kabaala. She were, no. Gwe temukwatagana nti oyo muwala tali fit kukola mu kampuni yaffe. Just wanted to get your opinion. Fired? Ono yajja n'akagoba. You're still on your trial period. No warning necessary. Tewali warning yeetaagisa. What did I do? Oli ku trial. Nakoze eki. Call in next week to pick up your paycheck. Kuba essimu wiiki ejja okukima paycheck eyo n'emmeeza yo gikiriyalinge. Busungu obungi enkiriyalinga gye kagikiriyalinga kabiyiwa buyiyi byonna ne kakwata ka handbag kaako ka Sophie sebe bakagobye naye ng'akagobezza yona afiirinze ng'ali ani comfortable ku kye yakoze ye mugagga kamulumba. What do you want? Oyagala ki? What do I want? Ki kye njagala? Harassed? Proposition? Wakoze harassment kunzi okiraba? Fired in my first week? Nongoba mu wiiki esooka. What more could I possibly want? Ki kinyinza okwagala kisi? Exactly what I've given you. Olina omukisa kubanga ogenda funa check ya mwezi nga tokoze wiiki. For you. Omanyi engeri gye nnyinza okwonoonera ebintu otya? You don't have a chance of proving it. Tonna mukisa kukakasa kyakolebwa. Since the other night, you've been let go, so Ekiro kyaluli okuva ku kiro kyaluli wabivaako waloopa okiwulira you're getting a month. nja kubanga nogugwa okubeera nti okola kijjukira ate looya okuba ndi wagobeddwa. If I were your lawyer, I'd really have to advise against taking it. Senga nze looyawo mba nkwadvisinga obutakola kyoyagala kukola. Glad we could talk. N'akwateko n'atambula n'agenda. Sente alina, erinnya alina, mateeka agamanyi. Hold on, he just. Yakagamba nti gwejja kubanga nnogu. Yadda. All those cars outside. You've totally forgotten, haven't you? Weerabidde. Forgotten what? Eki Them are your friends. mikwano gyo Who's this? The Department of Justice. ba Department of Justice we bali wano. Hello. Hello? What has two thumbs, is French, and loves a blowjob? Lodi yakwata ekkubo n'ajja. Nyumba ejjudde. Mukyala ye ono mukazi we. No. Oli mukwano gwe. I'm a federal judge. Yandiba naye nfuuse federal judge. You made federal judge? Kyogaawo ofuuse federal judge. Kati nga bw'omanyi eno balooya baffe ne wano e Uganda. Ti Museveni bw'akulonda n'agamba nti ofuuse mulamuzi. Noono
yali alondebwa ng'afuuse eki jaji. Somebody down there likes me. Kirabika omuntu omu wansi eyo oba ku Capitol Hill anjagala. Afuuse federal judge, amayinja nno kati gakoze eki galinnye. Takyali mbyakoza wazira okusalawo. Omulimu agufunye naye alina ekimusiiwa ku mutima. Mukazi yajja. Do you ever look at the sky and think there must be something up there controlling our destiny? Yamani wayi bw'otunuulira eggulu eryo olina ky'olowooza n'osuubira baaliyo ekintu ekikontrolinga entuuko yaffe. Destiny. So, what happens now? Kati ki ekiddirira? I finish this bottle and fall over. Malamu eccupa eno. Next week I get sworn in and start controlling. Wiiki ejja nga bandayiza nga ntandika kukola mirimu. It's a funny life. Obulamu buli funny. It's all happened so quickly. Buli kimu kiraba ekigenda ku sipiidi. You're a drunk earning millions of dollars a year lying to judges. Ne bw'otamiira kuba kati ogenda kutandika okuaninga miliyoni ne miliyoni za dola. The amazing thing is, Omanyi you kyewuunyisa? gotten away with it. Gotten away with what? Bino byonna ali ku bbali n'omukyala boogera. Naye waliwo omukyala eyayisibwa obubi. Yali ku bbali wano ng'amuziga. Bwegabambi awulira essungu limutta. Yandibadde akigumira kuba yadde abivuddeko naye eky'omugoba kyamuyisizza si bulungi. Yawulira ng'ennaku emutta. Katubaye tuddako eno mu ghetto. Tuvuddeyo eri mu kibuga. Bano abayayi gye babeera be twatandise nabo. Era Rosalie ali ku luggi kumbe essimu. Dennis. Into the city. I'm gonna try to find my dad. Ngenda mu kibuga ngenda gezaako zula kitange. Kati jjukira mwana mulenzi ekifaananyi kye baamulaga kyali kya Guy Lawyer. Okitegeera Lawyer obwedda gwe tulaba oba afuuse federal judge. I borrowed Leo's car. Yagambye yaganda aguzeyo akamotoka. Break it to him, you know, sort of. Akubidde munno oli Dennis. Nathan amugambye akwata kuba kolekera mu kibuga agenda kugezaako azuule kitaawe. Agala kumanya kitaawe kuba kitaawe maama we yafuna olubuto tiyamukubira tiyamugamba tiyakola ki kyonna. Tudde eno Dennis agenda okugulawo waliwo abajja. Abaayi mu nsonyi muyingira nga bayingire wammwe. Bajja banoonya kye baagala baleka bakimanyi. Kuliko n'omulala emabega. Tell Leo we're looking for him. Gamba Leo nti tumunoonya. Leo yoli eyavuga emmotoka n'agenda akoona ebintu by'abasajja kati no bamuyigga. Yeah, well, we're gonna be late for the open house. Wa yogenda kubeera kikerezi. Hey, Tom, Tammy, can you do me a favor and pick up my paycheck for me? oyinza okunkolera favor n'ogenda opickinga paycheck yange ku company eri ku Crane. You. Okay, well, where are you going? Kulegawa. To see a man about a job. Ngenda kulaba omusajja akubye omulimu. Mulimu ki? His. Ogugwe. Kano kanne kalina gye kaali kakolako. Katami bwe babeera Sophie ne Tammy. Kali mu kaseera kano tudda mu matwale ga Sseruganda. Ono mwana mulenzi akutte kuba jja anoonya kitaawe. Ayagala okumanya kitaawe. Nyina yali amaze omubuulira. Bamuyita Coram Green Coram. N'alaba bulungi flow kwe kuyitamu mangu nnyo. Agala agenda amugambe ni munayi. Ate bwe yamuli egali gamwogerako omusajja ali successful. Taata we. Kabume n'akabula kano kakutte kuba kajje kakime kyeke. Ke kakwano kooli gwe baaleepinga. Basooka ne beeziga. Muvuka mulungi n'omwana mulungi. Yagala okubaako kyakagamba ate ko ne katuuka we kaviiramu. Bwe katuuka we kaviiramu. Ku fulo gye kaasibirako ate fulo eddako waggulu. Ye mutaka gye yaviirako. Excuse me. Sonyiwa mu baaba. Yeah, hi. I'm looking for Noonya Mr. Crane. Mr. Crane. Mr. Crane doesn't work here. Mr. Crane takola wano. Olwaki. Can I get his home address? Funa address ye. Federal judge, for Christ's sake. Yafuuse federal judge sobola kumalaga ku address ye. Yes. Look, this is really important. So is this. Kino kya mugaso ssebo ko ne kino kya mugaso. Sophie Lennon? Sophie Lennon. Yes. Send her to accounting. Kyeke gisindike ku account ye. He'll be in tomorrow evening. You can. Ajja kubeerawo enkya wano akawungeezi bw'oba oyagala ojja kuyitirawo olabe. Weni kale. Kale omwana amaze okugyayo cheeke. Yakakwano ke kali. Kuba bakagamba nti cheeke bagenda kawa ya mwezi newankubadde kakoze wiiki. Ne bakagoba.
kati uyo mwana yali tayagala kuddayo n'asindika mukwano gwe simu yavuga. Hello. Hello. Oh, hi, Connor. Ogamba ki? No. Ali ku simu. Laba ate katona ayingire mwana mulinzi. Oh, I'm so Mwana mulinzi n'agiyingiza eri mu bibox. sorry. Ate ye yali nkadde yanyookerawo laadiyo terabika yabikirawo. Ndi sorry. Ne baddamu ne bagesimbira era abadde mu lift. Oh, yeah. Nathani ne Tammy. Oli bulungi nti ye. Thank God. Katonda bwana. Oh, God, your car. Emmotoka yo ngisiranyiza. Oh, God, I have to call the... Kampite poliisi kale. No, I don't. Ate ono jjukira ekyali kyamusibya kubba mu mmotoka. Unless you do. Tekyetaagisa okujja nga gweyagala poliisi naye yali ate emmotoka yo. Don't worry about it. Insurance ko ntofaayo ku yo. Wreck. Yiye ebadde ekaddiye nayo. Okitegere? Yeah. Tofuddeeyo nti nedda. Thank you so much. Weebale nnyini. I'll give you a ride. Kale kankutwaleko. Yeah? Wherever you were going. Ogenda wa? Yonna gy'olaga. I was, I actually headed down to Mexico. Mbadde ngenda Mexico. Yes. Wangi? Mexico. Mexico. Ani agenda okuvuga okutwala Mexico eyo yonna? What have I done? Bane nkoze eki. Is that true? Complete lie. Mbutuufu nsaaga. I was going for a drink. Mbadde ngenda kunywa mbonyi. Okay, but I'm... Kole kale bw'oba ogenda kunywa mu nzengula nga bakwateko nga bolekera bagenda kati oba ntudde wono olwo bamuwa kongi zokka kuba yafuuse ejjaaji ye mugagga Well done, Kellen. yatandika osisinkana bajjaaji banne Couldn't have happened to a nicer person. So his horse walks into a bar and the bartender says, nga bw'omanyi era judiciary system bwetambula. I'm sorry you got stuck with this one, sweetheart, so I'll take over. Kati mukwano gwe yali ku bbali wano ng'ali ne mukazi wono Sending the children out to work. abadde sitaaka yatuuka leetireeteko kati aba ali awo kwe kulengera akabola ke yakwata. what's wrong? Ka Sophie They kind of grow you though. kaze nako nno ssebo kalemedde ku nsonga ng'asooka akazaawo akaleeta mu ofiisi eno ku bbali alabe kye kagamba. How is everything? Buli kimu kiri kitya ssebo? Yeah, fine. Bulungi. You? Ate gwe? You know, ever since our little chat, I assumed there was nothing I could do. Omanyi wagamba sina kye nsobola kukola. Lawyer, Luli wali looya for twisting the truth. era oli looya kukyusa mazima Said it was your word against mine. n'ogamba kijja kuba kigambo kyokukyanga. Well, you were a lawyer. Okiraba? Occurred to me, Kinzijidde now you're a judge. kati kooli Prove omulamuzi anything. All I have to do is make an accusation. tolina kakasa kintu kyonna kyalina okukola kuvunaana buvunaanyi nti wankwata Some free legal advice. kuwa amagezi Be very careful how you... wegendereze ku ki kyogezaako okukola. Do you have any idea what you'll have to go through? Ona ekirowoozo ki kyoyagala okuyitamu? Really want to do that to yourself? oyagala okyekola ekyo? No, Nedda but I will, naye nja kukikola unless you resign. okujja nga olizayininze. Vindictive. You can go back to lying for a living for all I care. But the thought of you being a judge on a rape case. Yamagani kwegamba ate gwe okubeera jjaaji. You're upset, and that's Nze mmanyi oli munakuwavu. really understandable. Ekyo kyo nkitegeera. System, and I've seen what it can do. Nze mmanyi system manyi buli kimu kisobola okukola. Me. Owulira? The only real way to get over this painful misunderstanding Okuva mu bino byonna is to let it go. kubita byerabira It'll take over your whole life. oba si kibijja kulya obulamu bwo bwonna. That. Okiwulira? Can you? Look, Labayo. I know it's difficult being out of work. Manyi kizibu. The more that I can I give, didn't come here to bargain with you. Sizza no kutegeragana naawe. You raped me. Wandeepinga. And if I haven't read by the end of the week that you've resigned, Senga tokikola by end of the week ku resigninga. and the papers. Ojja kubiraba mu mawulire nti wandeepinga. Nze nkubuulidde. Kaagala resignation ye. Teebereza. Mwana ng'akwata ekkubo ng'adda. 12 months for first offense. Agenda kuwulira awulira emboozi. Kale omwana oli Tammy. Engeri gye bakwatagana ne mwana mulenzi. Bakyatingamu n'alaba nga si mubi okkakana bakutte kuba paka kamuleesi. Ate nvuka mulungi ne kali kabala kato. Batandise n'okufumba. I don't think I want another father that doesn't want to. Olwo ono mukwano gwadda. Jjako ekikooti. The offices and Ono alina bisitooli byamunyumiza nga bw'omanyi era abantu b'omu ghetto teri abeera mu ghetto atalina sitooli. son that I want. Here. Sophie! Hey Sophie, This is Nathan. ono Nathan. Destroyed his car tonight. Mukwano gwange. Sooka ojje katono.
n'akalengera ne kali akazze nako mbooko kali ne bimusobera. What's that? I bumped into him when I picked up your paycheck. Bwe ngenza kima paycheck eyo ne musanga. Hey, Sophia, keep your hands off. Sophia ono tomukwatako muveeko wange. I heard to look for his dad, so I said that he could stay for a little while. Kwegamba anoonya kitaawe ngambibwa asobola okusulawo okuwa n'akatini. Jesus, Tommy, let Yesu mukama tetumanyi na mumanya. Oh, he's the sweetest guy. Kai muomu. Omuntu osobola okumulaba omureadinga. Kiki nayo kyokola? You don't tell me who could stay and who can't. Tusobola kumbuulira ani gwensigaza na gwe ngoba na gwesirikaawo. Ndi sorry naye munnaye. Komanyi Kai mwagadde ate tomukwatako. Kati kyebakola bamuwa ebyokwebakako na buli kimu kyonna naye nga wakusula mu lukuubo. Aga tewali tabu ate olaba eri mu ghetto gy'asula gamanyi n'okujjula n'asula ku bbala ng'anyumya. Katudde wono abunywedde amalamu kano kali abirowoozamu tabitegeera butegeezi. Wetegereze kala kamugabe bw'oto resigninga by the end of the week ogenda kubiraba mu mawulire. So, there you are. Oh, why? Where did you disappear to last? Wabulidde waggulo. I was worried. Nobadde mweraliikirivu ku pati gye twabadde. You want something so much. Omanyi bw'oyagala ennyo ekintu ate owulira ne kikutama. Kuba waliwo ekintu ekijja nga tokipulaaningidde oba kugenda weesiŋŋana ng'ate kibadde ekirabo ekinene kifuuse disappointment gy'oli. It didn't happen in my family. I think what I was trying to say. Omanyi kyengezaako okugamba. It doesn't feel right. Siwulira bulungi being a judge. Okubeera omulamuzi. Talking about. Ekiki kyoyogerako? How would you feel? Oyinza kuwulira otya? I resign. Bwe ndizayininga. Wangi ssebo. Are you serious? Oli siriasi? Why? Lwaki? You can't practice as a lawyer again. Tosobola kuddamu kubeera lawyer nga bamaze okuappointinga ng'omulamuzi. I don't know. I'll think of something. Simanyi nyinza okubaako kye ndowooza. You'll think of something? Ove ku kintu kyogenda ofunira mu miliyoni ne miliyoni mbu okole ekyo n'olowoozaako bulowooza. Give up everything we've worked for and for. Opoye buli kimu kyonna kye tukoleredde. Something you'll think of? Olwo something you think of. Jesus. Yesu mukama ki ekikuliko? Anoonya bw'abiyingizamu omukazi naye mbutuufu nga ne byamugamba tebiriiyo. Once you are appointed to be a judge, ate oba tosobola kuddayo kubeera lawyer. Okiwulira? Kati Lodi kyakola Gayi yamuswama buswami wano. Agenda gye bali ng'amulengera. Najja akafaananyi nga ye yennyini. Kitaawe. Naye ono Gayi naye takimanyi nti naye omwana omukulu ddala bw'ati. Mwana mulenzi ng'agezaako muwondera. Okunyiga lifting egenze eyaddako ku bbali yeggula. N'alinnya eyo. Agenda amugani munaye gwonzaala bwe nti wayagala omukyala bw'ati ne bw'ati nga mukyali mu law school n'atagamba biki naye kati yenze. Ate byebulaaya teri kwegaana mwana kuba mugenda ku DNA test deoxyribonucleic acid bazijjayo zonna. Mu kaseera kano aba ali wano ng'amulengera. Kati Gayi kumbe aliwo ababbi ate ono ali waggulu alaba. Bano baali babba n'abasanga leeta walitiyo. Ate ono jjukira ye yakulira mu ghetto. Baagala okumanyira kitaawe. Yatandika vita etoogerekeka. Ono ayagala kukwata kaso. Tebamanyiganye bali. Ono amanyi omusajja naye Gayi tamanyi. Ana muzaakaaba. Ate ono yezera kuwulira kiyitibwa poliisi. Yagwambalirawo. Likodi gy'alina ala mukaabira ano ng'ali mu parking. Teba birungi. Ono yasimbula emmotoka n'awondera. Naye engeri gyali amuyambye yasiba namugayingira. Bwete emmotoka n'esimbula n'egenda. Kaninyala bwetegereze. Omanyi bagamba destiny is something you can't control. Oba kyotobaako na control over. Kati bali mu mmotoka bagenda. Jukira ate ono lawyer. Yamutunuulira oba mugambe
agenda okulaba gaya alina empeta kwegana ebimusobera. Very impressive back there. Kibadde kyewunyisa ky'okoze eri emabega. Practice. Akajjuza nti. So you often assault people in parking garage? Kyogamba oyamba nnyo abantu mu parking garage bw'otyo. And what did I do to deserve your... Kati nkoze ekyoggwanira ekyokunnyamba. Nothing. Tewali. Nothing at all, actually. Oba mugambe. Kwegambe asobeddwa. It varies, I guess. Okay. Kale. You're clear here. This is where you're getting out. Wano woviiramu. Yasibira wano agaye kyenkuleeseeko kikumala. You don't like the police, do you? Oleka toyagala poliisi gwe gaayi. Why? Lwaki kuba yamulaba nga ali uncomfortable. When did you get out? Wafuluma ddi ekkomera ate jjukira looya. Eki? Prison. Wakavadde mu kkomera. Amuridinze. Questions, don't you? Oleka obuuza ebibuuzo bingi gwe jjama. Just one more. Waliyo kimu ekisigaddeyo. You want to make a lot of money? You want to make a lot of money? Oyagala kukola ssente empitirivu. Twavaayo. Kirabika oba mulimu oba ddiiru naye ambuuzizza oba ayagala okukola ssente nnyingi kuba kitegedde ekisooka tayagala poliisi ekyokubiri alabika yakava mu kkomera kati ono yajja n'asinkana buno bwala kitaawo mulabye kibadde kitya wayi sifunye budde mugamba simanyi kwegamba mpulidde nga ekitali kituufu oba akaseera katabadde katuufu mumugambya kati ate naŋŋamba nti waliwo omulimu ayagala kumpa mulimu kati bano tebakimanyi ne kano tekakimanyi nti ono omuntu gwasinkana nga kitaawe ali omuntu gwabisana naye kati aŋŋambye ngende ku lwokuna ku by'omulimu. Nathan, this is Connor. Nathan. Connor works with me. Ono Frank. Tukola naye. Mufaayo baggayi bwe nsigala paka ku lwokuna mala okulaba mulimu kina biki byonna kitange byaŋŋambye kwendi kali. Gaya ali eno bikyamusobedde bamuwadde deadline bamugaye by the end of the next week alina okuba nga resigninze kati ali wano bimusobedde yakagunywagunywa mu kaseera kano kabulajjana nga kafuluma ku bbali waliwo yali agenda mu maaso n'okukanasula ebifaananyi ka Sophie ebifaananyi nga gyabipulintinga mutaka yennyini yakakuba ebifaananyi ng'afuna envelope ayambadde bulungi nnyo ki gloves Lodi ng'ajja So sudden. I'm cooking some. yasangayo no Guy Frank gwe bamwanjulidde wali There's only enough for two. Get it? eno ebiriyo bimala babiri yamuggyako bimuli nga ggalawo Guy oba Frank naye ayagala kaddeemu kali kati byamusobera n'avaayo n'abaleka babiri ali bwajja n'asinkana ka Sophie oyo kyanga bulijjo I've just been for an interview. badde nva kula akasineema I burst into tears. nenkaabirayo Is it good? ebadde ennungi I haven't been on too many interviews myself. Listen, why don't you let me buy you dinner? lwaki tondeka neggulira ddina Tanya's arranged for Connor to cook me dinner or something. Well, where? I mean, there's no one up in the apartment. I've been trying to get in for an hour. mbadde ngezaako okuyingirayo saawa namba baleka bali bize Yeah. okakasa nti ye Maybe he's called it off. Dinner then? tugende tugira tuli awo tunywa So, are you and Tanya? gwe ne Tanya muli biki No. No. tetulina bye tuli Are you gonna be? musuubira okuba Why do you ask? lwaki obuuza Like I said, I'm nosy. Well, yeewuunya bwewuunya I'm not much of a judge of women's. You sound like someone who's had his heart broken. omanyi kwe gasinza asalawo ennyo ko ninga oyogera ng'omuntu yali amenyebbwa ku mutima andi ebyabakazi obimanyi
How long have you known Tanya for? kwegane ne mwana mulenzi ali charming 7th grade. gwe ne Tammy mwemanyi bbanga kikondi kuva mu kya musanvu She's the best person I've ever met. ye muntu akyasinze gwe naakasinkana You have no idea how lucky you are that she likes you. gwe tolina mukisa kwegamba tolina kirowoozo kyonna kumanya mukisa ki gwe olina okuba ndi akwagala Tammy. It's a good thing they called me reservations, huh? Bali wano ekyaddira nga bagenda mu maaso n'ogunywa badda kikeerezi ono yali wano eno jjukira ate oli yaleeta gayi kati ate gayi bajja beesika n'oli mukwano gwe I'm sorry, this is my fault. ene weno nsobi yange Of, ono baali bamusobera ku ddina naye ono yeyalemesalemesa kali okujja ku ddina You are so busted. obula oli muzibuzibu yeah. kane kasigala ku bali kalingiza ate kagamba ddono nti munaye hands off my Hyundai naye agenda okulaba nga kirabika ate ono naye ali attracted nnyo eri kali kyekizibu omuwala omubiibi okubeera n'omulungi ennyo mwana mulenzi nga yeebaka kale aba yeebaka essimu neevuga Nathan, can you get that? Nathan yinza okukwata eyo oli anaaba hello Please. agala kwogenda Sophie Sophie yo Who is it? ani Who is this? gwani Just tell her it's urgent. Hey, he says it's urgent. agambye nti kyambwangu weni kale kanzije kyokka gayi yakubye taata w'omuvubuka lepisti woono Hello? hello Sophie, Sophie it's Callum Crane. nze Calm Crane I just wanted to talk. bali yana twogere Didn't have time to apologize properly. saafuna budde luli kwetonda Caught me off guard, I'm afraid. era I didn't react well. kyali yakitinga bulungi You. fuck you oneekanga n'okwekanga kamuvumavumi fuck you ono alingiza mwana mulenzi woono Nathan Thought you were meeting your dad. mbadde manyi osinkana kitaawo I am. gwe ngenda osinkana nimune njala kuba decent faanana ntya Do. oli bulungi Sophie, Sophie aliwa Look, Tan, about last night. why do you like her? naye lwaki omwagala Just curious. neewunya Why do men find her so attractive? lwaki abasajja bamuzuula ng'asikiriza alimu katungulu ccumu I can't. biriŋŋanya yabula kyamunnyonnyola Just be careful tonight, Nathan. Sometimes people can turn out to be a really big disappointment. yamaani naye weegendereze kuba ebiseera bisinga oluusi kikomekera biri mu disappointment kati gayi andi aliwo akusinkana kitaawe kati naye nga ono gayi takimanya ate ono ye amugamba mulimu kati ono agaba oba nange wanaŋŋambira omulimu nga mubuulira nti oli kitange ng'ajja There's something I want to say. olwo kyenjala okugambako ndi ojja byogeredda nze nina kyengenda okugamba I got a problem. nina omutawaana I'm successful. ndi successful sente nina Education, large house, a good family. famire ennungi But I got a problem. naye nina omutawaana Problem is blackmail. omutawaana blackmail Woman with whom I had a brief sexual kwega blackmail oli kwe kusibako amatu g'embuzi okuliisa engo naye nga toli mbuzi offense. okitegeera In spite of my attempts to reason with her, she's threatening to destroy my career. agandi waliwo akawala katiisatiisa kukyankalanya obulamu bwange omulimu gwange famire yange Can you go to the police? lwaki ogenda eri poliisi That's no guarantee of keeping the story quiet because poliisi tesobola kukuuma sitooli eno nga nsirifu it's really illegal. okitegeera It's not a solution. kwega yesi solution Do you understand what I'm saying? otegeera bigamba No. If the woman disappeared, so would the problem. omukazi bw'anaabula onansumbuwa buli kimu kijja kuba kiwedde Why tell me this? nga lwaki oŋŋamba bino Because I believe you can help me. kuba nsuubira osobola okukikola omutima ne gumukuba I kyotegeeza think ki you need the money. I think you're capable. nze ndowooza oli You kepe have absolutely no connection whatsoever. tolina connection yonna ku nze kyekisooka ekirala I got one toyagala poliisi carries out her threat. okiraba baasa yiiyo
In the envelope is a photograph, mulimu ekifaananyi ky'omukazi, an address, adresi ye n'amannya ge, $1,000 in untraceable cash. n$5,000 ziri untraceable. 5 afterwards. Okiwulira ofuna emirala 2 ng'omaze. Don't want it. I'm sure you know somebody out there who does. Bw'oba gwe tosobola kukola mulimu mmanyi oteekwa kuba ng'omanyi eyo mu geta asobola okukola. Okimanyi nsobola okubula n'ebino. See you again. N'otoddamu I don't nakundaba. have any alternative. Andi sina era kyakkola. Oba obula nazo. Oba ogukola ofune ezisingawo gukole. That's it. Kyekyo. Sente azimuwadde 15 mulimu ekifaananyi ky'omuntu gw'ayagala afe ne adresi ye. Kyokka bambi era okumanya ebintu bizibu. Guy omuwala gwe bamwagaliza okutta ye muwala ate ennaku zino gwadeetinga. Genda okujja bamulekeddewo ka nooti nti ffe twebase mangu nga tonnadda ne tukulekera awo buliri bwo. Open the envelope, Nathan. Kati ajja ene eri bakyalibe Believe him. ne bamugaba bikkula ebbaasa. Ebbaasa nno ekyamulemi n'okubikkula. It's thicker than water. Naye aga nti saagala bintu bino biringa ng'ebyokunkema. No. Okiwulira omanyi nze naakava mu kkomera. Did he Saagala bintu bindeetera buzibu. Gayi bw'aba angezesa. do it then? Nope. Does it take? Kati ogenda kireka. Ava mu kkomera. Did he Saagala bintu bindeetera buzibu. Gayi bw'aba angezesa. do it then? Nope. Does it take? Kati ogenda kireka. Okay, I mean, you never see him again. You won't even know what this. Let's do it. Shut up. The world shit. 30 grand. Yamugandi gezaako okukola ekisoboka kyonna keekwatakwatamu katono naye nga kajja kuta. Awo Lodi aganye okubikulisa ebbaasa. Kati kuliko ono liri ate liyo nga bw'omanyi nti yero kyafu awulira omulimu ayagala gukolerawo. Aterezemu. Worry about. Relax. Kakkana naawe ebbaasa gituwe. Naye mmwe mulabika muli balalu muzannya nange era gisuula muwala. Tokikola. I don't want him. Nze sibyagala. Okiwulira? Siri mu bintu byakwagala kutta bantu. Nedda n'agisuulayo muwala ssebo. I don't want it. You fucking idiot. Oli musiru gwe. Kale laba mwala gwa kaleero guviiramu eri ku Nakivubo Channel. News of rush hour traffic. All after weather with Mitch Grigson. Mu kaseera kano ono wiiki yaweddeko akebera mu mawulire kuba akola kagamba nti kamugaa ojja bisanga mu mawulire. Kati n'omuwala ali eno anoonya alabe oba Gayi yakoze eki. Yalizayininze naye nga ssebo ne Gayi okulizayininga kizibu. Ati oli alabika anoonya bibiri. Kulaba muwala oba yamukubidde mu mawulire oba ne Gayi omulimu gwe yamuwadde yagukoze. Oli yamugamba noonya mulimu ko noonya resignation. Hello? Okuba essimu. Hello? Hello? Banaye kakyali kalamu. Who was it? Ani? No. Tewali. I have something to tell you. Nina ekyokugamba. Kati liyo nga bw'omumanyi omwala kuno kwakulidde yateranga n'okuwugiramu. Yajja omwala gye gukoma agenda gye bali bbaasa n'agigwako. Oli yambuulidde mulimu okukolebwa ate waliyo ebiri ekitundu ga ssente ziba mpitirivu nnyo. Yasooka n'agwa ku zino 5. Kino kika ekifaananyi mwekiri nga ke kawalajjana kennyini bannaye ka Sophie. Who was it? It's just a name. When's the deadline? Yesterday, the day before, it doesn't matter. He won't resign. He's called my bluff. Bastard. Kati ono yamunyumiza byonna kuba ali tamubuuliranga story zonna mu foolu. With it. Era nga teyamugamba butuufu byonna ebya rape kigenze wala. I think you just want me to tell you that you did the right thing. Ye yagitwala nga harassment katonotono. Kati amunyonyedde amugamba nti waliwo Gayi naye abitwala okuba nti ono abluffing oba asaaga. Probably given the guy a hell of a scare. Worst week of his life. Still less than he deserves. I bet he didn't believe I'd do it anyway. At least I don't have to go through any more shit.
ono ali wano abirowooza. Katonda bwa gwe biici annemesa atya okufuna ebiri ekitundu egisigaddeyo. Tudde eri omugagga. What's this for? Now I know there's something wrong. Kati mmanyi waliwo ekyamu. Needed a reason to drink. Wali obuzizza ddi ensonga okunywa. Kaziwe yono. And to apologize. Yala kwetonda. Very tense recently. Omanyi wiiki ewedde badde tensi okukamala. Badde mutadde ku bunkenke. Naye kati alyoke. Situation at work, which... Kiki kondi wabadde bwe buzibuzibu ku mirimu naye kyawedde. What situation? Buzibu ki obwo? It doesn't matter anymore. Ate kyaliko nsonga. Problem's gone away and so... Omutaana gugenze kati buli kimu kiri malembe. I just don't understand you sometimes. Naye ebiseera ebisinga munayisi kutegeera. I should go. Ngende. Therapy. Ogenda wakoni ngenda mu therapy. Therapy aba agenda kulumba bashirinki ba dokita. You miss the shrink for one? Tosobola mumesingako dokita lumu. It's boring, I know, but... Kimanyi. Very good for our marriage. Naye kiba kirungi eri obufumbo bwaffe kuba abasawo batunnyonnyola ngeri ki gye tukuuma obufumbo. Mukazi n'agenda ewa shirinki mu therapy. Laba therapy gye yajjamu. Okumanya abakazi bisiraani. Agambye agenze wa musawo. Naye yajjamu eggala kyokka eggala mukwano gwa baawe. I think he's having an affair. Naye nze ndowooza nebbanga ayenda. Olwaki? Breakdown. Ana breakdown gye sitegeera. Ono naali wano aguuta okukamala n'akwata ettaano ziri. Ekifaananyi ky'akabala yakitadde wali eri. Adresi yagisomyeko bulungi. Akalumbi kirabika. Aba afuluma ng'abamubanja. Munaye tubadde tukunoonya wenna ndowooza naawe obadde otunoonya. Kati kyokka akafuna ettaano. Zigudde mu ggata. Sophie is so gorgeous and smart and... Onajja amunyumiza. What I don't get is... Nathan akomyewo anyumiza mukwano gwe Dennis ku muwala ajja n'ayitibwa Sophie. I don't know if she says anything of me. That's why I'm going back. Sophie munaye kayitirivu nnyo kyovula banzirayo kansigadde ku mutima. You got this weird compulsion to getting your heart broken. You know what you should try sometimes? Going for a woman who is actually interested in you. And what makes you... Yamaani lwaki togezaako ku muwala ali interested mu ggwe? Lwaki gwe oyagala nnyo okubeera nga ofuna abawala abali boli interested in? Sana nayo n'ofuna omuwala ng'omuwala naye akwegomba oba nga afaayo ayagala okumanya okwagala okitegeera. Here's Sophie's number in case you gotta get a hold of me. Kwegamba oba onjagala nga tonkwasaganyizza eyo ennamba ya Sophie onkubirako okitegeera. In case of anything. Be good. Twendi kale. Beera bulungi. Ono ng'asooka abasimba bano ettaano. Kyokka ebintu byayo nona byase nno naye nnyingi. Zino tezimala. Eddie endala ngenda zikuwa enkya. I'm doing a job. Nina omulimu gwe ngenda okukola. Guliko ssente. Please. Kyova olaba omuwala emikisa gye gyeyongera kwonooneka. Ana akayimba ke yateekako. N'amugamba akayimbe. It's true. Sing along, Leo. Yimba. Sing it. What can I do? Louder, Leo. But I don't know, honey. And I don't know if I please understand it. Yimba bulungi. Over you. Dabe tabu. Crying over you. And over. I'm crying. Kujinyiga nga nkalu. Kireka ali amutiizinga. Disappoint me. Don't disappoint me. Tonnakuwaza. Okitegeera. Noonya ssente zange. Niyo naagani mu butuufu. Sajja ono alabika ajja kunzita. Bwe siifune ddayiwe. Tudde eri Dennis. Hey, Leo. Leo. Okulengera ng'alaba ekifaananyi ky'omuwala wano. Amannya n'adresi. Leo wajjira. Owa storage. It's a little sing-song with Benny.
Thankfully, he's not killing me till tomorrow. Did you give him the 5,000? nafunye ziri 5 ngenda kugumaliriza nfune endala gwe vaayo. I'm dead if I don't, Dennis. Ndi mufu bwe sikikola Dennis okitegeera. Kati beach nze ankwatirako wa. Okiraba? Just a beach. Njokukukuba ekyasi kya beach kye nandikubye beach. I need this money. Sente nzeetaaga. Ndeka ngende nkola omulimu. Tamanyi oba n'oli anaazimuwa naye agambye agenda kugukola gwe yaweereddeyo 5. Akimanyi era bulingi n'endala zinina ajja ziwaayo. Ng'akwata wa IZDA kweyongerayo. Dennis yakola kwe kwata essimu eya Sophie akubire mwana mulenzi oba gyali atuuse amugambe kyokka gyakuba takimanyi nakimanya nti ate omwana mulenzi ya adresi gyalina era ke kabola kalumba Leo. Tewali wagikwata butereevu ng'egenda kwa nsali machine. Nze Dennis wazira ono nno musajja atu entambula yali ekyamulemesezza mu kusaba ku ntambula ate laba oli waamuyitirako ku piki osanga oba banditudde yennyini yandimututteko ne bagenda bonna naye teyamulaba. Kati kitegeeza omutemu yasooseeyo ekyebuzibu omuwala aluwona. Katulabe. Lodi ng'asooka pakinga ku bbali. Luckily enough ne kabalajjana kaali kaddabuzi ku saidi ye. Unfortunately kabalajjana tekakimanyi kaggulawo ate enzigi zaawali zakubaazinga onagenda tutuuka nga lweggadde. Why? I'm here for number 10, but they're not in right now. I was wondering if you could. Ngenda eyo ku 10 naye sina kisumulizo. Gilbert? Yeah. Ewa Gilbert ndiye. Gilbert. Ewa Miss Gilbert. Kwegaatamidde. He gets home in about half an hour. Anaatera okudda mu kitundu ky'essaawa mulinde y'anaakuggulira. Yanninsanze munda. Soboka agaana okuggulawo. Waliwo instinct ebiseera ebisinga zikutaasizza. Kati naye mugezi ng'asooka asala oluguudo alabe kuba amanya awe dirisa lyonna eryakamu ettaala we kasula. Butereevu. Okay. Mwala atuuka ateekako message. Kubira. This is a message for Nathan. If it's the right number, could he call Dennis at home? It's an emergency. Kya emergency kino. Hello? Nathan? Nathan. Where are you? Just Oliwa. back. I'm about 10 minutes away. I'm near some bus stop. Dakiika nga 10 emabega. Can I come over? Nzije? I'm sorry. Ndi sorry. Tired. It's been a long day. No plans. Dennis, call. Sophie? Sophie. It was an emergency. He wants you to call him. Waliwo simanyi Dennis emergency agamye mukubire. Could you please drop off the front door keys through the mailbox? Abali nga aliwo okunyiga ku luggi. I gotta go. Sophie. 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 Baba azinze. Excuse me, ma'am. Sonyiwa nyabo. I'm still waiting out here for. Kyalinda wano mukyala Gilbert naye tajja. I was wondering. Bane neewuunya oba. Sure. Nzigulira. Wait, please. Yeah, I'm sure. Ma'am, I'm still waiting. Nkyalinze. There's a bar on the next. Waliwo akabaala ng'osaza oluguudo ogira onywamu omulindira awo. Tommanyira naawe. Sebo kaganya. Tudde wono bimusobedde. Semu yavuga. Dennis. On the envelope, the money, the photo. Guy yafunye baasa, essente, ebisumuluzo. I mean ebifaananyi ebisente. Nathan, do you? Omulimu agenze gukola Nathan. Baako kyokulako ninze nkole ki? Sophie doesn't. Ndi wano Sophie yennyini anemesezza aganye okunziriramu oba okunsinkana. Kati ate nze ŋŋamazire ku oyo omulalu. It was your Sophie getting. Kati bw'abanga ne Sophie gwe bagenda okuta ye Sophie wo. All I'm saying is you should look. Kikyotegeeza
andi kyeŋŋamba n'omuwala gwe bagenda okutta Sophie. Woman's name is Sophie. Erinnya omuwala lyendaba wano Sophie. There, you see? Okiraba? Gwe ki kyotegeeza sooka ombulire bulungi. Lennon. Sophie Lennon abeera ku ttu simanyi biki. Oli sirias? Allah. No, I'm not. I mean... Bino yiya biyiye nti nedda. Nze erinnya ndabako Sophie ery'omuwala. Lennon. Kyokka ate adresi gyamugambe nga yeyakabula kennyini. Lodi nasooka ate agiwulugumya ery'omuwala. Ndaba ate omuwala bw'agijjako ku huuku atereeza oluwaya naye teyitamu. Ono ate nazzaako nayongeramu ekinusu naddamu n'akuba neevuga. Hello? Hello? Hi, Mom. Ate yakuba mulala nnyina. Ona Patience emubuze asazeewo awalampe. Liyo oli akuba essimu eri bize kuba omuwala ayogera ne nnyina. Naddamu n'akuba yalemera ku ssimu kubala waliwo akagendogendo tuuka mulajjana gyali. Liyo yamaze ofuna byakozesa wano akoona ayingire munda olwembwe yaboggola nemutiisaamu bannange essimu egaanyi katonda essimu agivuddeko asazeewo adduke buddusa ayerekere agendeyo ate ono yawalampi atuuse waggulu. Liyo yagala akola akatte agenda afune sente ziri amalirize ensonga. Ekyebuuzibwa muwalajja n'aluwona. Mwala agenda loodi Liyo wuli waggulu okulingiza nga kabulajja n'akalaba kennyini nnyini. Okay, kikoze bulungi gwoli eno waggulu kati nnyingidde ntya. Ono akyalina ennyina banyumya n'amaliza nazzaako essimu. Najja nandise okupalapalanya bannange raba nagambye tulaba kayitibwa guilty. Mwalabika agenda kunaaba loodi asala. Katandika okunaaba gayi wuli wali emmanju ono zimuleeta akyali wala bannayi tufudde lengerayo n'asooka akaziga sembedde kumpi ddala kati mpisyeewa watuufu. Okay. Oli bulungi? Lwaki? Indako turabe. What are you doing? Kichokola. You know him, don't you? Koli mumanyi. Gego baita Calum Crane. Crane? Calum Crane omanyi. Just tell me the truth. Okay, Sophie, just... Mbulira amazima. Omanyi. You. Gwe kikyotegeeza gwe omanyiko ki? You screwed him, didn't you? Sengeza nayo yakufuna. Ate onaawulira busungu kuba... money. Who told you that? Ate bano baada ajjukiramu kagayi nga amwataakinga. Tell me it isn't true, okay? Just tell me something. Mbulira.
omumanyi kundi kiki naawe gwe mumanya kikwatirako wa kano mwana tabitegeera ate noono naye ambuuza mu ngeri ndala awulira busungu alowooza oba kano kakazi ke tezemu katono gulawo oluggi tofi gulawo oluggi neiba n'amusanga ndi sole Sophie ngenda kubeera abwerwa okay mwana bimusobedde gaya mbuuza ku musajja yande epinga kiki kyokka ono naye abadde abuuza ng'ayagala kumanya oba ddala kaddemu kano kayagala olijjama ate nga naye abadde akaagala kali adda ku bbali ne bimusobera naye ekikulu kya byonna gayita mulabawo oli omutemu gwasuubira omuwala asibiddeyo jjama genda okulaba oluggi luli luggule alingiza alabe ono afulumira ddala n'agenda bemusobedde kuba akabula kaganya okuggulawo kumbe jamaali mabega ate byamukubyekubye dda anywedde enjaga anywedde omwenge gwe biiki gubadde yala okunnemesa ssente wazira ono mutula bwati ku bbali kwe kulengera alengedde ettaala lya piki ate nga piki yabaddewo yali agimanyi n'asooka ddayo kaasa enda kutta ggwe n'agikateekako bw'alobera kadde akala kaasalawo keerwanako nkakiraba nti obuzibu kajjiridde ne kamwagula oli mu kkoona kono somezo kyavayo ne kigwa kumbona akagunda ekigala ky'emmundu kipisito baabali kati ye tebaamulaba ono yali yalabiddwa edda nga yeekalakaasa She's your sister. Of course she can stay. Why do you sound so surprised? You refer to her as the Antichrist, Callum, and I personally heard you telling her it's lucky. bano bali eno Excuse me, bazze ku shoppinga mu supermarket. Did Faye tell you she got into drama school? So my check passed the audition, huh? n'abato bonna bwe bagwira nno kwono jjukira ono ate ayagala mukazi we Expecting friends. nina mikono gyange gye nsuubira nze ku shopping. See the news this morning? Olabye ku mawulire leero ku makya? No. Nedda. You remember that secretary we had recently? Ojjukira akasekretale kali ke twatuwadde omulimu Miles ke yagoba? She was battered to death in her apartment. Kaakubiddwa ne kattibwa mu loomu yaako. Ekyo nga kibi nnyo. Did it? Baategedde yakikoze. They need a diagram to put spaghetti on a plate. Kirabika bagezaako okukola kisoboka. Hello. Shouting and screaming, and he kept hammering on the door, but she wouldn't let him in. I wouldn't have either. Have you seen him before? Poliisi yajja ng'ebuuza akana akataano. For some, Nga yabadde ku lugyawo ng'aleekaana, wali omulabyeko? he started sleeping out in the Nga corner. yali atandise osula ng'abeerayo ewaabwe eyo najja n'asula awo. Like I said, he looked kind of. Do you know his name? Omanyi erinnya lye? Nathan. Bamuyita Nathan. Nathan Corrigan. Nathan Cogan. He's been sniffing around Sophie for a while now. Abadde alemedde ku Sophie okumala He ebbanga. never wanted anything to do with him. Ono Guy yamuggyako ebimuli yali akwana kali kaddeemu akalala katanya. It's done. Doesn't surprise me at all. Namulaba era neneeraliikiramu. Kati linya omulimu yagumaze akomyewo mu ghetto.
Wait up! Open it up! Wait up! Leo konti okolindeko. Gulawo. Vaayo Dennis. Where is he? Aliwa. Aliruddawa. John Nathan aliruddawa. Why simanyi? Aliwa nze njala sente zange. I want the rest of my money. Mugambe njala sente zange sigaddeyo. Okitegedde? Dozo okitegedde. Kirungi. Nakwata ekkubo n'avaayo. Mulimu yagumaliriza bambi akabala jjana yakase. Dennis nga ggalawo. Ono yamulira naye yali yeekwese ng'akimanyi biyinza obutaba birungi. Kati nno obuzibu we buli. Waliwo omulambo. Tosobola kugenda mu maaso nakola kino kwekweka. Why don't you tell Katuyagala nkole ki? Crane is and let him get on with it? Lwaki omubulira Crane gyali? For killing Sophie, that's why. Ne biggwa. Right. Crane ajja kuloza nze nakoze. What do we do about this? Kiki ogenda kukola ku kino? I got her killed, man. It wasn't the Nze namutisizza sikulimba. Crane. Doesn't matter. Nagezaako okole kisoboka. That there's no shit you're not in right now. Yamaani kati ebiri awo naye olimbusa bunene. They'll find you. Okibulira kuba kati bagenda kukozoola. They'll giving yourself up too, and even if you try it, they're both gonna finger you anyway. You can drag him. So what do you think, huh? Kati kiki olowooza kye mba nkola? Yeah, for telling the truth. 15 years for conspiracy. Bwe njogera amazima ko n'emyaka 15 ng'oli mu kkomera. Why she was killed. What does that matter now? That's the only thing that matters now. Byamusobera. Mu kaseera kano Road bamuneeminze nga suspect mu mawulire. Hello. Hello? Yala tusienkane. I didn't think anything was gonna happen. Nate sirowooza nti waliwo kigenda kubaawo. Buli kimu naye nga kyali kiggwa. Koni njala kusienkana leero kiro. Kugambye njala kusienkana leero kiro n'esente zange. Kati mwana mulenzi naye yeefula ng'omulimu yeyakoze. N'akubira omugagga. We shouldn't be meeting. Lwaki obadde oyagala nga wabadde mwagala mufu? Ate okyagaza ki ekyo? Sente zo ziizo. Ate osanyuse? You got caught. Yeah. Wakwatibbwa. Do it. Why'd you want her killed, huh? Lwaki wabadde omwagala oli mufu? Take the money and get out of Twala sente ove wano. Truth. Njala mazima. It does to me. Yeah. Nze mazima gangasa. Tear my life apart. Uyu mwala yabadde agenda kyankalanya obulamu bwange. I want to know everything. Njala kumanya buli kimu. You're in trouble. Oli mutawaana gwe genda weeyiye ku lwosene nzikuwadde. It's much more comforting, all that togetherness. There's nothing between us. That was the whole point. Omanyi kwe gatwali kikwasaganya ku bino ffenna kye nkwasaganya naawe. Bw'olowooza. And if you weren't my father, singa si gwe kitange. I'm free. Wandiisiŋŋanye naawe oli free. What? Eki? May 1975. Mu 1975. Make it to the playoffs for the first time ever, and you get laid by a high school senior named Madeline Tanner. Madeline Tanner gwe weggala. Olowooza wali weggadde ki? Here I am. Oyo ye mmange nze ono. And that's what I wanted to say to you. Gwe kitange era kye nali njala okugamba luli naye ne ndaba nga sika kaseera katuufu. Gwe oli mutabani wange. Kazonda wa. Kale weeraba. N'agisimbula n'agenda. Mu kaseera kano twava ntudde eri kabalajjana kano. Kanne ka Tami, kanne ka Sophie gwe basse. Kyakayitiriddeko nnyo. Kakwata ekkubo okulekera okujja mu mmotoka yaako. Tanya. Kumbe mwali. Tanya. Wait. Listen to me. Ate kamanyoni ye mutemu kondi saakikoze nzikiriza. Mpuliriza. Give me one good reason why I should trust you. Kandi mpa ensonga emu yokka lwaki mba nkukkiriza. Kwesige. Let's celebrate. Right. Celebrating? Anything in particular? Waliwo kye tucelebratingirako?
akutte kuba okolekera okujja badewe takimanyi ndi badewe naamweggalira omukazi It is surprising it doesn't happen more often. I mean, the number of times bizibu biri wano ebitoogerekeka. Hello. strangers and never see them again. Especially you. Yeah, it's amazing. The time you never recognize those tiny moments which change your life so completely. Yajja mugaze ba celebrating kuba alina omwana. Makes you appreciate. Omanyi obuseera obumu bw'oto recognizing oba bw'otofaako nnyo kigenzi wala ate bwe bufuuka obw'enjawulo mu bulamu obwo. Time there is for everything. And you. Kyamwewuunyisa nnyo kuba yali amanyi talina mwana. Thanks for listening, Brent. Enewe bali kuwuliriza. Go bore somebody else. N'akwata ekkubo n'agenda. Kawala kakwata mwana mulenzi ne kamuleeta. Mwana mulenzi ng'amaze okukanyonnyola. Nathan. Buli kimu kyonna nga bwe kiri. What is this place? Kyasobodde omugambako. I don't move into tomorrow afternoon. Naye ate kati n'omuwala engeri gy'amanyi ono embeera ze. Alina biriifu nti yandibereka okuba nga si ye mutemu. Why don't you go to the police? Naye togenda eri poliisi. My friends all over the apartment. Prints zange zijjudde mu apartment yamu. Okiwulira? Cars. I told you. Naggamba. I don't trust them. Oh, so you don't trust them, but I have to trust you. Sibeesiga aba poliisi. Scared, Nathan. Mbutuufu ntiddemu. Oh, Sophie. Oh, Sophie. I miss you so much. You didn't deserve this. Never would have worked between you. Anyway, your timing was off. She'd just broken up with someone. And she was getting over that and lost her job. And before that... Before that... Ani omanyi munaye Sophie yali agobeddwa ku mulimu. Tanya? Kati bifo ebyo nga tekinnabaawo okumugoba ku mulimu. Eki? What was his name? Someone from the office, a lawyer. Waliwo gayi yamuleepinga. Abadde n'ebizibuzibu mu ngeri ye. Naye teyasobola kugenda ku poliisi. Kati nno ensonga n'agimanya. Oleka gwe tombulidde mazima gonna onna by'otoŋŋamba. Manyi tewatta Sophie oba tewamusi. Naye era otombulira buli kimu onna by'otombuulira. Saagala kuddamu kulaba okunyanga omaze kumbulira mazima gonna. Akitegedde ndi gayi alabika ye yakaleepinga ka Sophie. Ndowooza ewaava n'obuzibu okwagala okukakola ki? Okkatta. Ye yali amanyi ndi oba gayi yakaagalako bw'agazi ne kamufuukira ekizibu nga mufumbo. Katudde eri omugagga. Yaggundwa omuggo ku mutwe ng'aggulawo ewuwe. N'awunga. Kati agenda okudda engulu nga munywalimu n'ekkamba. Nze mulamuzi kati ssebo. Yitawo. Ono naye tagenda. Mbuulira. Teyakulumye kati lwaki wali omwagala nga mufu? Toli sorry okuba ni mufu. Ozanfaayo. Yamusukuma. Mugwa nno nga tagusibye n'asooka muggonda buggonzi ku madaala. Ye Devon Sawa mumujjukireko mu Scouse. From now on, you do everything that I say. Kati okuva kati kola by'eggamba. Now, I've addressed this envelope to the DA's office. Bino We'll send this tape unless you find me a place to hide a passport. Bino ngenda bisindika ewa DA.
Jango nzulidde ekifo ekyokwekamu na buli kimu kyonna n'ogezaako okumaliza ebyange okwate kubba okuva wano. Naye kitali kyo ngenda biweerezebwa DA. Yali amulikoodinga okuva luli. Agenze ayongerako amugyamu amazima mpola. N'amugamba bw'ataamukolere bye yeetaaga. Awedde. Gayi ng'amuleeta ku bbali waliwo ekiyumba. Ono obuzibu bwaliko abumanyi yafuuse fugitive anoonyezebwa. So, you got until tomorrow. Kati olina paka enkya. Who actually killed her? What does that matter? Ani ddala yasse omuwala? Ko ni kiriko nsonga ki? It's got Leo. Ene bamuyita Leo. Friend of mine. Mukwano gwange. It's all yours. Namulekawo. Mugambe yasse ayitibwa Leo. Lodi ng'asooka abirowooza mu bimusobera. Kwata ku bbali ejja essimu. Abaako gy'agiwulugumya. Doesn't it bother you at all? Look, I feel as bad about it as you do. Tekikusumbwa kino. Worth it anymore. Akubira mukwano gwe. Ndowooza ku buzibu afunye naye mukwano gwe essimu yagijjeko olw'ensonga ndi ayenda ku mukazi wa mukwano gwe oba muka omugagga mu nnyini. Bali wano so balina mu kunyumya ku Sseruganda Koram. Katukumbe Koram asazeewo engeri gyakubya essimu nga teyiyitamu n'asalawo akwate kuba akole ki ajjeyo ewa bbadeewe amubuuze oba amubuulire ku bizibu by'alina. Naye ekyasooka omumala enviri ku mutwe ndi emmotoka y'omukyala yali epaakinze. Neyeekengeramu motoka ya mukazi wange ekola ki wano? Yali yandigenze ku luggi direct n'asooka ajja nga yeetoola mpola ate nga bamanyi ennyumba z'abazungu ndabirwamu all the way ng'asooka alengera n'abakyala ayina ate yeesibye ettabulo ali muli mu nnyumba erina atambula dde nadde eri bulijjo amugamba agenda kulaba shirinki oba musawo alengera ne kabbadeeke ezihaaga zifuuse zihaaga n'amakiisa okwo naye abakazi baagala kiye kyamuggwa nako kuba ekyamutuukako kiringa ekyagwa ku Musa. Alina omwana mulenzi engeri gyali aguluba ennaku eziwera yafuna otulo kumbe gayi yakomyewo dda yalaba mukazi we n'atanyega n'avaayo kati nadde ewoono ng'amaze okwebaka bulungi nnyo gye yamuleese naye kwegamba amufiiringiramu kuba mutabani we naye ate ono olwedde amulinako obukakafu obuyinza omuleetera obuzibu. Ng'asooka abikola bulungi nnyo akasabo ke ng'ajjamu ebbaasa. Mu kujjamu ebbaasa omuli kateepu akaliko evidence ng'agenda nako oliki yali adirectinze wa DA ng'ataddeko n'address ng'adda eka. Terape ebadde etya bannaye ekooya omanyi okulimba ebirimbemu. Terape ebadde etya mbw ekooya. Kyakola ng'akwata ekkubo ng'ajja tudda ku bbali. Dennis alengerwa. Dennis jjukira mukwano gwani gwa mwana mulenzi oli Nathan. Mugagga yajjayo bulungi nnyo ng'amaze ofuna adresi kuba ebintu byonna byonna abitegeera engeri gy'alirooya teri kimukaluubiriza nnyo. Dennis akwata ekkubo ajjayo eno mu ghetto zaabwe. Maybe I should introduce myself. Oba neeyanjuleyo. I'm Nathan's father. Nze taata wa Nathan. Who's Leo? Leo yani. I want to know where Nathan is. Jala kumanya Nathan gyali. He's safe. Nathan ali safe. If you want him to stay that way, bw'oba oyagala asigale bw'atyo find Leo. Mbuli ajja esobola osanga Leo. I heard he was looking for you. Leo nasembeyo okumanya ng'anoonya gwe.
anabagaya abamulika abamunoonya obubi naye Easy. He's had to disappear, you know. ayagala kubulawo. People are after him. Okitegeera? You can get him the message. Kati mutaasa okunnoonya omugamba nsinkane ku woteeri nga mu adresi gy'aba musinkana aliyo naye teyalwawo ng'akwata kubokolekera genda sinkana mugagga. Allo waggule. I believe you've been looking for me. Sikiriza onnoonya. I want the rest of my money. Yala sente zange zasigalayo. Alinga yategeeragana naye. Eki? 25,000. Ebiri kitundu nagiwadde. You had an arrangement. Twakola entegeeragana nga ngikoze ne Nathan nazimuwadde. Kwe nedda. Ngenda mutta. Nze nkubuulidde. I think he understands about business. Ngenda mutta. Just talk to him yourself. You know where he is. Omanyi waali? Kati nno omugagga alabika awaddeyo omwana omulenzi gy'ali. Mu kaseera kano piki ng'egguka. Piki mu kugguka liyazze yagala ssente ze ebiri kitundu. Ali muno gwe ssebo sente zange nno baamusula mu shiti ndowooza ekyasinza okubeerayo yagwa mu bamubanja. Seems I'm not the only one that wants you dead. Kirabika sinze nzekka akwagala ng'oli mufu. The guy that told me to wait here for you. Gayi yaŋŋambye nkulinde bwano. I'd be interested to know. Well, ateekwa kuba naye akwagala oli mufu nnyo. Kirabika mutaka omugagga yaseetinga liyo ng'amaze okitegeera oli amugambe ndi waliwo abamuyigga. Ndowooza n'abakontakitinga n'abagamba mulinde bweti saabwe ziti ajja kubazze. Iyo naye olwabuuza nti mwana mulenzi Nathan aliwa baamulagirira ate wali bamubanja. Kati yabuka ku frying pan yagwa mu muliro. Bwe batyo nga bakwata kubo nga bavaayo ate bano okumanya balo kyafu bamumaliriza bumaliriza. Kuba bakiraba nti kirabika tagenda basasula. Ontiisizza najja n'akimoono yitawo anabyabala kwegamba afuuse naye ekizibu omugagga. Mutabani we ng'amugjayo teepu wagitutte njagala ogizze. Njagala kati kondi sigikuwa. Ky'oyinza okukola kati kiri kimu kyokka ku neesiga. Nina ssente ngenda kuyamba okuleka neva mu kino kyonna. Okay. Tobaako kyoyogera kwate kuba ogende wali omusajja agenda okutwala. Across the bridge to the plaza. When a phone rings, answer it. Gwe simu bwevuga giddemu okibulira naye tobaako kyoyogera oba kyonyega. Amugambe simu bwevuga giddemu koyindi kale n'akwate kuba eyongereyo. Wakati Gayi yalabye obuzibu bulimu bwonna ye ne mutabani we kati akola ekisoboka okuleka neyamba mutabani we. Odi aba atambula bwati ng'essimu agiwulira evuga. Esooka n'agitya. Nathan Corrigan, this is the police.
Nathan eno police todduka mikono ku mutwe waggulu bane nga police emwetoolodde wano yaga kino nga kikulu era bw'ati yakka busi nga tewali kyakkola poliisi ng'emunywa mukazi ava mu kisenge okwekolako makeup ye ng'ebyo babisibyemu. Hello? Kati ono aba agenda okwokya akatambi kali mu bbaasa bw'awulira omukazi n'asooka akazza ebbali n'akateekako ekinankani. I was hoping you'd fill them with your things and take them away. Mbadde nsuubira nti ezo ensawo zisigadde nga nkalu jjuzaamu ebibyo ogende. Fit you in tonight. Please find a hotel and I'll reimburse your expenses as part of oba mufune woteeri gye musobola okubeera nga mubeera n'abaana bo. the divorce. Ngenda kuweereza settlement kondi ya divorce. Ngenda ku divorcinga. I'd appreciate it if you'd be. Ate ku divorcinga nga bakwatidde embwenzi. Bannange oyinza obutafunayo wa data so. You get a confession yet? We won't need one. Ofunye confession konti tujja kwetaagayo. Circumstantial to nail him dead. Okusinziira ku buli kimu. Oh, the DA will charge him in the morning. Tubirinde DA ajja mukyajinga ku makya. Phone call, detective. Tuli ku police. Caller says he can identify the real killers. Guy agamba asobola okunnyonnyola omutuufu omusi. I know it sounds strange. Manchi buli kikanga kya bulalu. Dennis azze. The photo that Nathan brought back of Sophie. Nathan ekifaananyi kye yaleeta ekya Sophie. The moment Leo saw it, he was just obsessed. Mu biseera Leo bwe yakirabako ye yali obsessed. Talking about her. Ng'ayogera ku ye agamba omulimu agenda kukola. He was going to meet this girl. Yali agenda sisinkana omuwala ono. And that she was too good for Nathan. And that how romantic and perfect it was going to be when he met her for the first time. Kati ate Nathan yali agamba agenda kubeera he was totally unreal. Romantic thing. Ne muwala jjana. I don't know. Simanyi. I think he was going really weird. Ndowooza. He had a lot of trouble and Leo ye yalina emizawaana abadde n'ebizibu bingi. Who's in the story? Lindako bw'otandikawo story ogenda kuba ogitta. This. Buli kimu njala okyogere nga bwe gambye. Over it and over. Ono tali ku poliisi wazira atendekebwa ate. Again. Kafulu. Kikyalina okukola. Why didn't you tell us all this before? Lwaki watugambye ku bino mu kusooka? The stuff. The gun and the photo. Kwe gamba emmondo. And I realized what he had done. Ng'amaze omutendeka. I was scared. Ambuulidde buli kimu kyonna. I was really scared. Gaye ndowooza n'alyoka akubira poliisi abannyonnyole nti amanyi omutemu ddala. He would have killed me. Nali nti aliyo nga manyi ajja kunzita. And anyway, he was a friend. Ate naye yali mukwano gwange. Ng'oggyeko byako. Seemed right. Naye lwakuba kino nalaye nga tekiryoke si kituufu. Then when I heard he was dead, bwe nawulidde didn't matter anymore. omuwala mufunga Lee afudde nga tekiriiko nsonga ndala. Leo Kilpatrick. Leo Kilpatrick. Possession GT. Bagenda okebera ku Leo nga likodi ye. Bother you with the simple evaluations. They're taller than my son. Forensics say the killer was almost certainly Kilpatrick, not Corrigan. Era bakafulu bagamba nti ayinza okuba ono ye musi. Plus finger. Ba okebera ku blood type ye na bikimu nga blood gye basinkanye ku muwala jjana mu njala ze. Kilpatrick's motorcycle outside the. Ate nga ne pikipiki y'omuvubuka ono yapakingako wabweru w'emmotoka y'omuwala. What did Tacoma PD say about the explosion? Bwe yasiŋŋaanibwa. Killing drug related, they weren't surprised. Kwe kati tekissurprisinga nnyo. It's all too neat. Yeah, well. Okusinziira ku buli kimu okirabika omwana mulenzi ono gwe tulina si ye musi. Ono yafudde mutemu. Shall we get an extension or let him go? Era kye tulina okukola muta. Corrigan. Kadengera omusajja oliro oyo bw'apanga buli kimu kyonna. Ono yali akyali ku bbali. Baamuta. Bwe bagenda okurealizinga okusinziira oli story gye yaleeta. Ne evidence gye balina nga bimaakinga. Ono butereevu baalina muta. Kati olaba omusajja oli bw'agenda apanga buli kimu kyonna. Ng'omusango tegumusinze mu ngeri y'omu oba endala yonna. Ono yennyini yamukwasa ate amuggyeeyo. Ne baddeewe yali azze. Omusango ogugenze ku mutemu yennyini yasse. Wazira nga ate ali guilty ye muntu apanga byonna. Ne taata ono yajja ono w'ekiwaani. Naye era okyali mutabani wange.
Sorry. I'm sorry. We'll go home now. Actually, Ma, I gotta go talk to someone first. Tugende kati ko nkyali n'omuntu gwe nnosooka okwogera naye. Daddy? Yalumba akawala kano n'akabuulira buli kimu kyonna nga bwe kyali. Kyekyo. I could have you sent away, you know. You, Dennis Green, all of you. Suppose you just expect me to forgive you. Kino kiba kindeetera okusonyiwa. I don't know if I forgive myself. Simanyi oba nze nsobola okwesonyiwa. Omuwala yafa ebintu by'ekisiru. You said you wouldn't see me again unless I told you the truth. Byensi bizibu. Simanyi na kyakugamba. Don't worry about it. It could happen to anyone. Let's go get a pizza. Naye tonna gwalumya. Tuli kyakkola. Tugende ofune ka pizza. I'm sorry. I shouldn't have come. I'm sorry. Nathan. Maybe you should give me your phone number. Oba mpe simu yo. You know, in case I want to call you later and... In case omanyi alokubira edda nakkubirako. Kiraba otya? There are a few crimes. Okay. Than that of rape. And you've tuddeewo omulamuzi agamba nti waliwo emisango emitono egibeerawo naye omusango kukwatagana ne reepu. I hope that 10 years in prison. Ndowooza emyaka 10 gijja kukolera mu kkomera. Take him away. Mumuggyeewo. Banaye ne bamuleetera omusango gwa reepu alinga atalepingangako. It's me. Tudde eno. Message. I wanted to call, really. Mutabani we yasooka okuba. And to ask you a question. Nakubye kubuuza. You gotta be able to live with yourself. Wapanze otya kino? Message eddako. I sent you to life. Hi, it's me. Nze mukazi we. Instructions. I'm at my mother's. Nakoze buli kimu nagenze wa mmange. Anyway, there's food in the fridge. Nakulekedde emmere mu fridge. But I mailed that letter on your desk. N'ebirala bye weetaaga. DA's office. Naye ebbaasa gye weerabira wali nagitutte wa DA. Ebbaasa gyali agenda okwokya akakazi kagijjeewo ne kagitwala ewa DA. Yawulira ate ng'afanaga naye bannaaye. Yeewuunya n'engeri gye yagyerabira bannaaye. Jjukira akazi era ke kagimwerabiza. Kati nno kagikutte ne kagitwala ewa DA. Engeri gyali akagobye mu bufumbo ng'akagaye takawa wadde ataso. Ennugu n'ekatta. Bwe kaabiwuliramu kagitwala wa DA era poliisi yajja. Laba bwabeera guilty ku nkomere ya byonna nga buli kimu yali akizannye mu ngeri gye kigwanira. Ekyebuuzibwa omusanga aguwona oba aguwoza n'aguyitako kuba kirabika si musajja mwangu okusinziira ku bukimu bwe yali akipanze. Naye ebyo birabika bunaaba lugero lulala. Kabaka Cunga bulijjo ne kopito okkirizibwa kujjako n'agamba obusinkana ku digito. Abadde Bill Palman omuzannyi ng'ate tujja mweyongere mu kalala akayitibwa Zero Effect. Nako kajja kuba kamagezi ga kika kya waggulu muzannyi omwera naye ng'era osobola kukajja ku digito tewali walala. Bungi tujja bulaba ne Devon Sawa tujja mweyongera mu kalala ko tujja kusubwa. Jjukira ne Scouts 2 bw'oba walaba yasooka tujja kweyongera ku yookubiri okumanya ki ekyaddirira. Mweraba. Get
spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up. Slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who got this. Being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks. This and that, speaking slow, speaking fast. Knock the roast, I can gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness. A reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious because you are behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains that last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no